Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Akawongezeka sawa zino tujja kuba tulaba ku duwa omuntu gy'akozesa nga alina obwetaavu eri Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe nabagamba nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam teriiyo kalungi konna okujjako nga yakatulagira era teriiyo kabi konna okujjako nga yakatwekesa. Kati nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti singa omuntu yenna abeera n'obwetaavu eri Allah tabaraka wa ta'ala akole bino wammanga, oluvannyuma n'eddwa n'agituwa gy'osaba naye eri Allahu tabaraka wa ta'ala n'akumalira obwetaavu bwonna bw'olina. Nabbi yatugamba nti yenna alina obwetaavu eri Allah liman kanat lahu hajatan ila Allah au ahad min bani adama, nti yenna alina obwetaavu eri Allahu tabaraka wa ta'ala oba omu ku baddu ba Allah ng'olina obwetaavu oba eri ekitonde sha Allahu tabaraka wa ta'ala. Nabbi yatugamba bino byolina okukola wamanga. Ekisooka yagamba nti falyatawaddau waliyahsana alwudu, nti alina okubeera ekisooka olina okubeera ng'ofuna wuzu bulungi, n'ofuna wuzuyo n'ogirongoosa n'olongoosa wuzuyo. Ekyokubiri n'agamba nti thumma liyusalli rak'ataini, oluvannyuma lw'okufuna wuzu n'ogirongoosa nabbi n'atugamba nti osalayo eraka bbiri, osalayo eraka bbiri. Nabbi n'agamba nti olumala okusalayo eraka bbiri thumma liyasna Allah, oluvannyuma n'otenda ku Allahu tabaraka wa ta'ala. Oluvannyuma lw'okusala eraka bbiri olumaliriza bw'oti n'otendamuuko Allah ng'omutendereza, ng'omusuuta, ng'omuwaana. Olumala okutenda ku Allah tabaraka wa ta'ala n'agamba nti thumma liyusalli ala nabi, oluvannyuma n'osalira ku mubaka nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ensalira nnyingi z'osobola z'oba omusalirako. Ng'omaze okusaala raka bbiri otenda ku Allah wa adhikaari zonna z'oba osobodde n'osalira ku mubaka sallallahu alaihi wasallama olusalira, oluvannyuma n'osoma edduwa bweti bwetambula. Dduwa gye yatugamba yagamba thumma liyaqul, oluvannyuma lw'okola ebyo ebisatu wamanga okufuna wuzu, sala raka bbiri n'otenda ku Allah ne mubaka we, n'agamba nti osome ebigambo bino. Dduwa bweti bwetambula nti la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah al-halimu al-karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wal ganimati min kulli birri wassalamati min kulli ithmi la tad'u li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Njiddamu edduwa eyo. Ibn Majah yayongerako n'agamba nti oluvannyuma lw'edduwa eyo osobola okwongerako dduwa zonna z'oba oyagadde nga nti masha Allah la quwwata illa billah. Dduwa y'amaanyi. Rabbana atina fid dunya hasana, byonna by'oba oyagala, oba osobola n'okubiza mu lulimi lw'osinga okutegeera oba Luganda n'oyongerezaako, naye ng'omaze okusoma dduwa eri ey'ekinusi ey'obwetaavu. Nabbi njiddamu dduwa eyo. Nabbi yagamba tugamba nti la ilaha illa Allahu al-halimu al-karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wal ganimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi la tad'u li dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Dduwa njiddamu ogamba nti la ilaha illa Allahu al-halimu al-karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wal ganimati min kulli birri وسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته
ولا حاجة هي لك رضان إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Kidamu gusemba dua tugamba la ilaha illa Allah al-halim al-karim subhanallah rabbil arsh al-azim alhamdulillah rabbil alamin as'aluka mujibat rahmatika wa azaim maghfiratika wal ganimati min kulli birri وسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضان إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Olumala duweeyo then n'oyongerezaako ebigambo byonna by'oba oyagala, edduwa zonna z'oba oyagala kusinziira ku kikuluma ku mutima, embeera yonna eba ekukutte, n'osaba Allahu azza wa jalla buli kimu. Allah tabaraka wa ta'ala muyinza era ajja kubeera nga akumalira. Duwa zino ze nsomesa nziwandiika wansi awo nga mu komenti, ntera oziteekako ne mu prescription ntera okubeera nga nzongerezaako wansi awo. Osobola okubeera nga obikula vidiyo then n'olaba wansi wali nga buduwa bwetambula inshallah tabaraka wa ta'ala. Oluusi nteekako n'amakulu gaayo inshallah. Saba Allah tabaraka wa ta'ala ffenna atumalire. Saba Allah abeere nga ayingira mu nsonga zaffe ku nsi kuno ne ku akhira. Saba Allah bambi abeere nga atusiima atuwe jannatul firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.